olw'okuba nti kyasukka okukakasa nti Allah wange tajja kundeka njala, tekisula njala. Ekitalina kaduuka, tekina adiweya, tekina musiri. Naye ffe omuntu asula enjala nga balina edduuka, abantu basula enjala nga balina adiweya. Ekinyonyi tekirina kaduuka, tekirina adiweya, tekirina kiki abadan, tekirisula njala n'olunaku n'olwo obuwangazi bwakyo bwonna wadde abaana be. Lwaki? Kirina haqqa tawakkulu nti Allah tayinza kulemwa kumpa kyakulya. Ye naggagga, amawanika gonna gage, ag'omuceere yagalina, amawanika g'engano gage, analemwa atya okumpa nze ekyokulya? Naye omwana Adamu enkya tunaalya ki? Wiiki ejja tunaalya ki? Amakulu Allah tabaraka wa taala talina busobozi butulabirira abo bali kalumanywera. Ekinyonyi olw'okuba nti kirina tawakkulu y'amaanyi tekirisula njala n'abato. Buli kanaku mpaka obulamu bwakyo olisaanawo. Allah wange andaba waali ajja kumpa ekyokulya, tayinza kulemwa. Naye binadamu abuusabuusa Allah titalina busobozi bumpa kyakulya. Kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam, law annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, muba kubanga mwalina olwesigamira olwa Allah, olwesigama olwa namaddala, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, yani badde atugabiriranga ekinyonyi. Taghudu himasa, kumakya kikeera kiyala. Taghudu kikeera ekifuluma kigenda ekinonye riziki. Wataruhu bitana, kikomawo nga kizimba gatadde olubuto. Lwaki? Haqqa tawakkul. Naye mu bintu ebyo bwe twogera ku tawakkul, okwesigamira Allah tabaraka wa taala, ate abantu abamu tebagitegeera. Batugere twesigamire Allah ajja kuleeta riziki ng'atuula waka, atudde ku muzikiti, bamaze dhuhuri batudde awo ku lubalaza balinda aswiri ewedde batudde. Kiki? Mungu bwatugeye, Mungu riziki ajja kuleeta. Tewaliyo ekinyonyi na kimu kisigala ku muti nga bukedde n'okuginyooma n'ogikkakkanya. Ate abavubuka abamu bamalumu omulimu, kampani emwadde omulimu, ate natandika okwefuula wakabi. Saa zaagala zajja, zaagala zanyuka, kampani erina amateeka gaayo. Zaagala zajja, zaagala zanyuka. Awulidde? Zaagala ennaku zaagala okukola zakola. Gundi alwaliro kati yakoze simulaba. Ebyo sibikirizibwa mu Busiraamu. Era ebeera volume bwa buli az'amaanyi. Ate bamala okumugoba, ate nateka okufukamira. Bw'oba osazeewo nti banne nja bakolera mirimu ABCD, ba serious. Abantu mbalooza nti okulyazaamanya ku mirimu egyo tukolera bikoma bukomi wano, ne ku kiyama bijja kukubya emiggo. Okulyazaamanya ku mirimu gye tukolera. For example, oli mu office, mulimu rimu y'empapula, makalaamu, mukyala bajja kukubira essimu, alina akanamba k'essimu kayagala okukuwa. Sister gundi abadde wano nanga nkuwe ennamba eno omukubireko. Tokkirizibwa kukwata kalaamu eyo ya office n'olupapula olwo owandikako ennamba eyo, kubanga tetwakuleetamu family affairs zikolera awo. Ebyo bya company. Ebyo bya company. Osanga dereva avuga mu ya company, ava Masaka aguze ettooke n'ensawo y'amanda, asula Nateeti. Ayagala kusooka ku kyama ke Nateeti alipotinga ensawo y'amanda n'ettooke, alyoka avuge mu moroka ajje ku mulimu alipotinge mu moroka. Kiri haramu. Bwe twali tukula mu moroka eyo, ekyo twakiteekamu. Ebyo genda nabyo ku mulimu, mwoka yabende gipakinge wali yitewa booda. Oba oyina eyo bisemu yiyo. Ebyo byonna volume. Kushama kushami waka wali ojeko ettooke n'ensawo y'omanda n'akadomola k'amata, obirekere kabiitewo, omuluko givuga ogizeeyo ku station. Ebyo byakwegendera as-salafu salihin, abatusooka abalongoofu, ebyafaayo tubisomye byonna tubimanyi, tubiwulidde mba mashaikhe nga yeegendereza akantu akatono gwe kulabangako okuyisaamu amaaso.
omwana adamu gyakuma okwegendereza obuntu ng'obwo tuyisaamu amaaso, ate mwana wattu gyakuma okubeera omunywevu mu ddiini, gyakuma okubeera omunywevu mu ddiini. Eddiini teyala kantu konna katono kayisa mu maaso, wadde katono bwe kati mundaba oluusi eyo kabanga akatono, naye ng'ate bw'ogenda mu mazima amatuufu si katono, kanene kazitowa. tulina okuba nga tutegeera ensonga. Sheikh Ali Abdurrahman al-Hudhaifi bamita Ali Dr. Ali Abdurrahman al-Hudhaifi yakulira masjidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, musajja mukulu nnyo mukadde. Wimu kubimwogerwako nga wali nti ya imam ayinza okulwala ng'adda n'okusaza magaribi, senyiga mungi kimu kizibye, n'agamba assistant we nti nsaaliza. Gwagamba imam n'abalira ennaku nga 3 nga tawonye ngono yasaaza. Kyokka naye imam omusaala bwe gujja ajjako ezo ennaku 3 n'aziwooli, nsaakola sinza kulya ssente ezo. Ezo ennaku 3 guwa kula ki? Naye wadde gwagamba naye imam ali ku pano y'abayimamu ku muzikiti ogwo, naye nti saasaaze ezo ennaku guwa kula. Akuba calculator nti bwe bafuna emitwalo 4 ennaku 3 kiba kigeza olunaku mufuna mmeka, ng'ajjako ennaku ezi ngaga nti ezo zizo guwakola. Yensonga lwaki abasajja abo Allah tabaraka wa taala abaleeta ne bajja mu bulamu bwa umma ku top, ne basigala ku top mpaka kufa. Waliwo bamasheikha abo wajja n'amanyikwa nti Sheikh Alibani taddayo kugwa ddala mpaka kufa. Wano waffe Sheikh ajja ku chat n'abawa bbeeyi nnyo, nawe emyaka 2 abaiseka gundi yalagawa nti mwali tumanyi yafa. Aya za Qur'ani ziweddeyo, hadisi ziweddeyo 2 tebinaggwayo. Kiki ekimuleetera okuba nti ate abula? Ebiseera ebisinga ogenda okwetegereza buteegendereza, ffe twegendereza wano. Ye akalaba bwali ezo ssente z'ennaku 3 bwazirya eba volumu nakola sinali mulwadde saakola, ssente zinagenda wuli yakola. Kyokka gwagamba yakola naye olidde yennyini imaamu siga nti wapangisa musajja mujja eri tumuleete wano iri imaamu yaga nti barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Katugende mbibuuza akadde akasigadde ye hadithi yaffe soda okwejjukanya ekiro ky'olwaleero. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuuza ekinyonyi ky'otusomesezzaako entaana eyo kyagisimisa ki era kyali kika ki ekyo ekyekinyonyi? Allah tunyumiza mu suratu Maida, Araf Maida, fabatha Allahu ghuraban. Allah tabaraka wa taala yatuma ekinyonyi kyebeta ghurab, baga nti enamuŋŋonda mu Luganda ezajja zirwanagana nga zeeguba, zirwanagana ne zikkaawo ne zeekubirawo neegitta. Ente yagisimisa ki? Ensi zaabwe za musenyu, ensi ezo ez'omusenyu zeeragisa nnyo okuba na nkumbi kusima kinnya ng'ezaffe ez'ettaka. Otuuka mu lujja nga n'enkumbi yagala kumenyeka. Kati ezaabwe ziringa zaffe za musenyu. Ekimu ekyokubiri, era entaana y'ekinyonyi teba nnene nnyo ng'eya mwana Adamu, nti basime ekinnya kiwanvu fuuti 4-5 kaba kaki katonotono. Ekikulu ekirimu ennyaawo nti Allah tabaraka wa taala ayigiriza omwana Adamu kusima entaana nga yitira mu kinyonyi, era abamanyi batugamba nti tokkirizibwa kunyooma kintu kyonna, tokkirizibwa kunyooma kintu kyonna, osobola kijjako ilmu. Kukyinza okuba nti okiyisaamu amaaso era osobola kijjako ilmu, kubanga omuvubuka yamaze okutta munne ng'amagezi gamwesibye atudde awo, kati nkole ntya? So nga ate abakuba mulala kiri byandize ne birwanagana yatabisaako mu maaso nadda mu bibye, naye yateekayo ebirowoozo n'atunula. Ekimala okufa ne kisima ne kiteekayo ne kizaako ettaka ne kyeyongerayo, n'agaa nange nakukola ng'omukulu we bwakoze. N'egyebuli eno bwe tukola. Naam.
asaba ku njawulo eri wakati wa tawakkulu ne yaqiini. al yaqiinu waliwo kye tuyita ilmu. Ilmu kwe kumanya, ate ilmu al yaqiin kwe kumanya ng'olabye. Singa omuntu ajja essaawa zino natugamba nti ku geeti kye wakutta omuliro, wali ku main gate wakutta omuliro, ffe tuba tumaze okufuna irimu, naye si tulina yakiini. Ye yalina yakiini kubanga ye alabyeko. Ilmu al yaqiin aba alabye n'ategeera. Kati ffe batugamba ffe tuba tulina bwezi nti ku geeti eyamubuzi wakutta omuliro, eyo irimu buyirimu, naye tulina yakiini. Tubyawudde. Soke twawule bino, bwe tunabyawula tujja kwawula ne tawakkulu. Omuntu alabye accident nga egwawo abalina ilmu al yaqiin, gwe gwanyumiriza obeera na yirimu, gwe gwanyumiriza oba olina bubeezi yirimu nti muboneka zaatumereganya abantu ne bafa bana, toyinza kufuna yaqiini. Kubanga ne bw'onoogendawo tojja kuddamu kulanga action ebaawo bweti, kati tulina yaqiini. Kati al yaqiin Allah gyayagala mu mwana Adamu afune yaqiini wa Allah tabaraka wa taala, gyatugamba nti anta abuda allaha ka annaka taraahu, kwe kuba nti bw'oba weeyisa enneeyisa yo mu maaso ga Allah olinga mulaba. Amakulu olina yaqiini okukakasa nti andaba mulaba kwawo bw'ati. Atawakkul kwesigamira Allah tabaraka wa taala nti byonna ebyange yabimala, bwe neesigamira so si kumugjaku bimu n'omuwako percentage yemu n'ogyeddiza. Bino ajja bimala, ate bino bya fees z'abaana ebyo byange n'ebijja ku Allah. Ebikolagana n'ebyokulya ewaka ebyo byange. Al yaqiinun kwe kuba nti engeri y'okulamu emirimu gyo olinga alaba Allah, nti okola mu maaso ge bw'oti. Anta abuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, wadde nga gwe tomulaba naye yakulaba. Eyo ta yaqiin oba al ihsaan. Naam. Ayagala kumuwa ku njawulo ya imaani ne taqwa. Al imaanu kyekintu ekikubiramu nekikuwaga okukola emirimu emirungi. Kangereko mudarusi subuhi etuuse obudde tujja kumpitako kanzuukuke, kati bwe naddawo tulo tujja kuntwala leero mmande kansiibeko. Ekyo kikupushinga okukola ibaada, kibeta al iman. Ate taqwa mu kaseera ng'ogenda gwa mu zambi n'otya Allah, oga ebyo Allah tabyagala, eyo yibata taqwa. Era taqwa yo tesobola kulabika, kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, nga nabi watuga mu hadithi emu nti attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, wa yushiru ila sadrihi thalatha. Okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano, okutya Allah kuli wano, ng'asonga ku kifuba ky'emirundi 3 ko tekulabika. Kulwaki taqwa ebeerawo ng'ogenda kukola zambi. Ate ebiseera ebisinga amazambi tegabeera mu jamaa, mu group, mu bantu wakati, mu park, gaba bbali, mu loogi, mu ruumu, mu motoka. Era kunywa ku mwenge, tayinza kujja mu muzikiti akwamuzika eccupa. Kati taqwa toyinza kugiraba kubanga wandibadde ogirabira abayo yekka, oba ne gwagenda okukola naye zambi. Sala atukingiza amazambi. Naye birina akakwate, ekimu ekinafuwa kinafuya ekirala. Nga bwolaba ttiimu y'omupiira, ba midfielders bwe banafuwa, baaka ebeeke kyalina makulu, anti bagitukako mangu. Buli oguva eri gwonna gutukira mu baaka. Naam? Ba midfielder banafuwa, bali ba strikers baffe banafuwa, ne baaka enafuwa. Kati bali babeera ab'amaanyi ennyo eri nga batawanya nnyo, ate ne baaka bayamaanyi. Kati bw'onafuwa mu kola ibaada, n'onafuwa mu ibaada, n'onafuwa mu kiri, n'onafuwa mu kiri, bagenda okulumba baaka yo, kubanga taqwa ye defense yo ng'olumbiddwa.
taqwa gitwale nti ye defense. Buli imaani eri bali bastrike banafuwa ngeno wanafuwa bagenda okukulumba bamenya mujenje kalu tebasanga buzibu bwonna yenjawulo naye birina akakwate era bitambuliza wamu emirimu gyabyo. Ekimu bwe kinafuwa nekirala kinafuwa, ekimu bwe kifuuka ekyamaanyi nga kirita nekirala kufuuka amaanyi. Attaqwa eba nnyo mu biseera nga situliiyo. Imaani y'omuntu osobola okugezaako okuga nti musajja tava ku muzikiti tukana ku muzikiti ayinamu ku imaani, naye ttaqwa toyinza kuga nti omusajja atya nnyo omungu oyo. Olabiddeko ki? byolina okulabirako tetubaayo. Tuli fenna kati fe abawalimu tusanga omwana abakyala ajja n'akuwulira ebigambo n'onyenya mutwe byonna n'abikubulira byebakola mu nzikiza. Namuga ebimu bireke nti njagala nkunnyonnyole bulungi yompe ansi ennungi. Awulidde ebimu bizitowa naye gwe okulaba nga bagudde mu nsobi naye noga yarabbi Mungu attaase. Omwanadamu Allah tabaraka yamukolanga buli wagwa mu nsobi Allah buli wamunyiigira amuggulirawo. Omwanadamu bw'akola ezambi Allah n'amunyiigira ng'amuggulirawo emiryango gy'amazambi amalala gyonna nga giba afuna access ku gyo. Ezambi ndisobola kuba ku mwenge kusulako mu disco okulaba buli zambi byonna lisobola. Ate omwanadamu bw'akola ibaada Allah n'agisiima ng'amuggulirawo emiryango gya ibaada endala. Enkola nira agisobola kale bujje nennemera ki yene bujjo ngisobola kasita asiima ng'aggula ibaada endala. N'ezambi bw'etyo kasita omunyiiza n'anyiiga nga n'amalala agaggulira. Era ogenda okulaba abantu abagenda mu bikola eby'obufumbo obumu basooka kugenda mu lino ezambi kati neri Allah n'alibaggulira. Basooka mu zambi eriri nnomo kati okakkana ng'ate alaba bino tebikyagasa ayina kugenda bufumbo bwa kikula kimu n'asala layini. Bwe bityo byakula kati tulina kulwana nnyo kusaidia eno eya ibaada tuzinyweze obaolyawo Allah tugule ibaada endala. Ogenda okulaba ng'osobola okusoma ejuzu ya Qur'ani buli kanaku kyowe tosobola luli. Ogenda okulaba ng'osobola okusala duha raka 2 n'oziteekawo mu ofiisi yo kyowe tosobola luli. Ogenda okulaba osobola okuteekako emisumaawo n'owuliriza kyowe tosobola luli. Gyokumya okunyiitiriza ennyo mu ibaada n'oteekamu amaanyi mangi agenda kuggulira emiryango emirala n'amazambi bwe gatyo ate nga go ga bulabe. Abuuza singa asanze nga swala y'ejjama ewedde asobola okusaala kabuliya then oluvannyuma n'asaala esswala eyo emuyiseeko ate n'aleeta baadiya? Ekikkirizibwa ekyo kikkirizibwa. Oze masjidi nosanze subuhi ewedde nosooka n'osaala tahiyatul masjid n'osaala eraka 2 eza qabliya ya subuhi n'olyoka osaala subuhi. Kikkirizibwa tekina buzibu. Wadde oli ajja kuga nti ate akadde ndaba kaba kagenda kaggwako tewali buzibu, kikkirizibwa. Abuuza akkirizibwa okuliwalaako 2 eza salaati duha ekirala laakaki eza sunna ze tuliwa? Era kezajjako obujulizi ze tuliwa ze za subuhi naye era ezo ziriko yazisaala katugende nti asobola zisalira emyezi ng'ena nga tasobezaamu. Oba afunyemu obuzibu nezijja n'agira natuka nga batandise okusaala jjama subuhi ng'eyimiriddewo yegatta kuli n'asala bwamala n'aziriwa. Naye waliwo abamu bolaba nga ye buli kanaku ali walaako ezo, buli kanaku ku subuhi ali walaako. Si kyekyo nga bwolaba nti buli kanaku toyinza kumira makerenda, toyinza kumira makerenda buli kanaku ogakozesa omaze kukola ki oba olumu oba olwadde. Ekyo kikkirizibwa ezo erako 2. Ibaada endala eza sunna tuziriwa. Tuyinza gamba kakati kanzire ku sita tinziriwe olwokuna lwampiseeko kanduliwe leero. Ibaada ze baliwa ze za faraba naye za sunna eyajja nekkirizibwa okuliibwa eya subuhi olw'ensonga nti yasukka obuzito. Eraka ezo 2 ezibaawo. Sheikh Shuraim Dr. Saud ibn Ibrahim Shuraim imaamu w'e Makka tumusaba Allah amutukuumire. Dereva we atunyumiza byalaba ku subuhi kyokka nga ate Sheikh yali yavuga emmotoka ku subuhi
baba baddereva niyo butagala kulusanya banadamu bafuula baddu yeyivuga ganja kwevuga sina mikono yo gavumenti emutira wani dereva ganja kwevuga abo nno waliwo okwegendeza waliwo bannaffe ababina baddereva naye nga baba kulusanya enkola si ya busiraamu agenza okulya lanchi musajja amuleka ku steering ye najja nalya kiki naddayo natulya namugaa simbula tugende naga deliver abaana baze musomero basoma boarding school nabaza tabuza deliver ababo bali bache bazeyo abo asirise deliver gubamu amusinga ku lusino oba bwenkano obukulu amakulu ayina omukyala n'abaana amukubukira buki tugenda lira vuga olugendo lira ovuga ogenda erira nga oyitegese kwebaka kubanga obona ovuga olugendo lugenda erira nenebake bayanjawulo sibe kiba abantu abo bantu boba olidde ajali ate abasinga okuba mu bifo ebyo abalina ssente ezisobola omugulira ekyemisana talina kyavaako naye si bamutwalanga ye oba si muntu naye abasajja baba baddereva ogunkulanga ate dereva we kumbi ate ye boosi we gwe baleta eyajjanga dereva obulamu bwe bamuteekamu ng'oyinza okuza boosi woono namugulira oluggi agenza aguze ebyokulya bimuleetedde ate amuwadda kale ate ye avuze oli alya tuba Allah atuwa okutegera eddiini eno gyokumya okutegera eddiini omenyeka naye dereva atugamba nti Seka Shuraimu azuukuka baba azukusedde kusala layiri nakini ye wamutatandika omulabira nga asala eraka ebbiri ezisooka ku subuhi n'amala ne bagenda mu parking n'avuga sheekhe yennyini ng'avuga dereva natuka ku muzikiti asala tahiyatul masjidi raka bbiri najje Quran n'ayitamu abo bagenda okusaaza ne bakima naye aga nti aba yakibalanga ebiseera ebisinga aba yakumala bw'ati eraka ezo ebbiri baba bagenda kukima amakulu eraka ziri ebbiri eza kabuliya ya subuhi aziteekaka mu nnyumba wanaletawo tahiyatul masjidi era eraka zonna essola zonna ez'essunna zonna nga za sunna obuzito bwazo bulika si ku muzikiti ate eza faraba obuzito bwazo essola zonna eza sunna obuzito bwazo bulika mu nnyumba oba ku mulimu wokolera mu dduuka lyo mu ofiisi yo okujjako tahiyatul masjidi yo yesigala eno tuli fenna ate eza faraba ku musajja zizitowa muzikiti ekyo nno tekisaaga newoba oli Makka kubanga buli wosala Makka eswala emu ofuna 10,000 neera eya sunna esigala ngaobuzito bulika temanyi na 10,000 eya sunna esigala obuzito bwayo nga bulika e Makka lwakyo ewaka ezitowa nnyo ewaka si wangu wakusaalira ofuna ebikubuzaabuza ewaka tewalimu kabandabe kubanga ku muzikiti oyinza okulabira ku bayimusawo nga basaala nawe n'obeetabamu n'ogamba nti banaga omusajja akula atyo natasalayo kusuna n'obeetabamu ewaka olabidde kwani ono omuto ayagala bino ono omuto ayagala kuloopera oliti wali ayagala engatto y'okusoma yagiyuzizza ayagala ndala ate nyimuka kusaala munindeko weda toliiwo tulina ensonga zaffe zetwagala okunnyonnyola mbw ate wimuka kusaala era ekivaamu kangira ntulalo nasaala edda ogenda okuvaawo nga tulo kati eyowaka eya sunna ezitowa essunna yonna ezitowa waka ng'ogyeko tahiyatul masjidi essola gye baliwo eya sunna eriko obujulizi eya eya subuhi eya solati subuhi nekirala essola zino eza sunna abasaaze baazo aba yabala dda abasala essola eza sunna kabuliya baadiya so simbu ate nsanze bakima essola abata oyo ataba musaaze waazo omusaaze waazo aba yabibala dda era babimanyi babikola n'okugenda ku muzikiti nga wedakiika 4 baziine tandika okwetegeka nfune wuzu nyingire nsaali tahiyatul masjidi nsaali kabuliya zange bulungi naye bino ebyaffe munindeko bakasoma nzijja n'otuka nga bakima bwate wala kabuliya bali abasaala ezo essola ab'olulango obudde aba yabubala dda abanezi alamu mu simu ezimutegeeza nti katugenda ku muzikiti abatusooka balongoofu balaba omusajja nga agenda ku muzikiti nga tebanaakwazina olubeerera
nebambuuza nti lwaki ogenda ku muzikiti nga tebannayazina nagamba nti al adhan litanbihi lghafilin okwazina abajukiza bagayaavu nze ndi mugayaavu nze litanbihi lghafilin aba anti bali mu ludo bagenda okulya dhuhuri no tetuuse nolowooza bali muvi balaba muvi naga nsiri mugayaavu ayingira omuziki kati oyo omusajja asaaga oyo ng'omugamba nti tahiyatul masjidi kabuliya ze zinakwatwako bagenda okwazina nga yayingidde dda omuzikiti ayo bayita salafu salihin twaddira erinnya lyabwe ne tulyenaanika naye muganda wange kyeritukola abuuza bwe mba ŋŋenda ku sujud emikono n'amaviivi kiriwa kye nnina okusoosa wansi amasala ago bamanyi bagagazibwamu nnyo galiko ebigambo bingi nabbi atugana okuvunamanga ensolo esoosayo mikono amagulu g'omu maaso abamu bagamba nti yali ategeeza amaviivi gano gategeeza kubanga esoosa kuvunama bweti kigambo amasala g'okugenda wansi ku sujudu tawassaa fiiha kathiran min alulama abamanyi bagagazibwamu ebigambo bingi naye kiri aqrabu ila sawab warrajih wallahu alam ekisinga okubanga kyekirabika nti kyekituufu envunama y'omwana adamu yandi yawukanye ku y'ensolo ey'omwana adamu yandi yawukanye ku ki kubanga ensolo eweeta bweti amagulu gaayo nesusayo maviivi kati fe tusooseyo miki mikono wallahu alam ono ekizibu kye omusulo gumuyitamu emirundi mingi newaba yetegesa okugenda ku fajiri agenda okutuuka ku muzikiti ng'ate era yeetaaga kuddayo kubeera ng'afuna wuzu kati abuuza ayinza kukola atya ekizibu ekyo okukimanejinga kuswala alina obulwadde bweta sulsul bawl aba takyasiba mazzi gayitamu buyisi nga n'owekitiibwa Imaamu Malik ibn Anas enzala y'e Madina mwaka 93 hijiriya mu myaka gye egy'obukulu eyo mu 7 yabulwala oluvannyuma lw'okukubwa emiggo emingi mu kkomera ng'amagulu nnyo ndalagidde bamusibe. Imaamu Malik ibn Anas mukugu mu ilm faqihun eri mukugu nnyo mu fiqhi yatuwandikira ebitabo nga Muwatta Imaamu Malik. Ekitabo imaamu yenna kyategeddwa okuba nakyo akisoma kimale ku peegi ezinga 506 zekirina naye kirimu ebigambo bisuufu. Yakuba emiggo mukomera ekyekimutwasiza omusiba yabbye muka munne oba mbanja ssente oba byapa byataka masala eyogera kabaka byatayagala agamba nti andaba mukamwoyo masala gatalaka begavirako Imaamu Malik omutwala mukomera kati nga tebo manyira bakabaka babanga baddiini basajja batu nabo oluusi asibye sheikhe ngoyo wabbe yamusibye ate abasibe abakume kukomera bakola byatabagambye kuba nti bagamba ko mukuba yegabwe mumuteekeyo sajja mukulu 70 plus basamba ne bajja bamwabya akawago era gendo vayo nga alwaddeyo sulsul bawl atonya naye kirungi nga yanyini fikiri masala gonna ago wegata agamanyi era annyonnyola ku nsonga eyo Imaamu Malik ibn Anas rahmatullahi alayhi rahmatan wasa nti omuntu oyo wuzu eyiye agifuna bakima wuzu eyiye agifuna bakima tatereka wuzu afuna bakima ate alina okuba ne padding system atambula ne padi ze naziteekamu buli swala alina okufuna wuzu ng'ate bagenda kukima afuna ku lasiti kubanga tasobola kukuuma wuzu nti nze nkyalina eyamagaribi eririddawo so Allah tukingiriza endwadde ekika ekyo kati oyo bw'atyo afuna mu kaseera kasembayo waliwo n'abakyala era bagamba balina festula nabo bafuna wuzu buli swala alina okufuna wuzu n'akyusa ne pads ne pants omukyala oyo bw'atyo naye wuzu yagifuna agenda kusaala tatereka wuzu wa festula wallahu alam. Abamu muffe tukola ne gavumenti wemba mpandiise project ne bajja approving naye nga
bagenda gifandinga na looni. Mbalibwa ku looni eyo oba nakyo kibalibwa nga riba? Simanyi bulungi, sana kwetegereza. Abuuza, nze nasoma byamawulire zikirizibwa okuba ebifaananyi nga ku TV n'ebyomumpapula oba biri haramu? Mukusoma tusoma ebintu bingi, tusoma ebintu bingi. Bw'omala obisoma n'obiteekaawo ng'olondamu unit mw'onoogenda etali emu haramu. Nalwako omuvuka nga mu poliisi tusala naye naŋŋanyize ndi mu dogo unit. Nga kiki dogo unit mu banteeka. Nimugamba nti biwasoma ebyo nti nasoma bingi bo ne bansindika eyo. Gendo bagambe nze ni musajja musiraamu, obusiraamu bwaffe tebukolakana nnyo na mbwa, bakufunira unit endala. Onyonnyola. Nagenda nannyonnyola, nadda naŋŋamba nti alhamdulillah bali kunsabira, abasajja bankyusizza. Ekikulu kukola bulungi. Woba okola bulungi n'onyonnyola ensonga etegerekeka. Tuli ffenna. Kakati oli ajaga nti nakola bya woteeri, nasoma bya woteeri, hotel management, simanyi bikoze bitya. Ndi mu department ya Mwenge. Saba, nze amanya nze Amina. Sinza kubuteeka lwaki mutadde mu department. Mumpe walala. Bonyonnyola ekintu kyangu abantu baffe bano tebadde babinnyo wadde balabe naye si badde babinnyo batuwuliriza. Babadde wano omusiraamu yenna gy'ava yenkana akimanye nti Allah akuwa ekitiibwa lwa kintu eki kwekwata ku ddiini ye. Naye olunaku lukakutanda noyagala onoonye ekitiibwa walala ng'akusuula ekitiibwa. Bantu bali mu department enzibu ennyo naye bababuuliriza nti oyo ava yadde eno omusajja musiraamu. Kati oyo aba agenda mubiri. Owekitiibwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nga ye amiri yali agenda mu Rum okukyalira bakabaka baayo. Ali ne Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radiyallahu bonna ba seniors. Baludde mu ddungu bagubye baddugala safari mpanvu obusolo bukooye batambulira. Kati bali banatera okutuuka nga balina omugago balina okusomoka. Bagenda okumala okusomoka Abu Ubaida okwetunulako bw'ati omanyi omuntu abaddugala ate nobanga amuyiwayiwako bw'ati amazzi ataddugala nnyo. Nagamba nti Umaru tugenda kusinkana bakabaka naye bwe tufaanana tuyite mu katale tugule ku ngoye endala twambaleko basajja betugenda mu bakulu babitiibwa bakabaka. Allahu akbar. Wulire ansa ya omusajja Umar ibn al-Khattab yonga nti azzana Allahu bil Islam. Ekitiibwa kino kitulina Allah yakituwa lwa ddiini ya Busiraamu. Olunaku lutandika okunoonya ebitiibwa mu kitali Busiraamu Allah ajja kitujjako. Tugende bwe tuti. Olunaku bwe tulitandika okunoonya ebitiibwa mu bintu ebirala byonna bano batulinze baaki ba Busiraamu. Era batuuka mu horo ng'ensi etudde weddeyo okufuna kwe badde balinda nga baddugala bafaanana bubi bakoze enjala biki bano badde betulinda bano nti abo babbeeyo abo lwaki bafunye ku ngoye zaabwe bunaanyizibwa nti ebyo biveeko babbeeyi be batuluziza mu horo naabo ababiri abo. Kati naye nkugamba nti ebbanga lye tumala nga tunyweredde ku Busiraamu tojja gwa bbeeyi. Kalumanywera ali ogu kwagala kusulawo Busiraamu ebitiibwa bunoonye mu birala. Banange nze Muzammiru munzije mu Mwenge totumanyiira kuleeyo oba tuyagala tugenda kugoba. Ndi musajja Musiraamu nze Muzammiru munyambe munzije mu Mwenge tetujja kukujjayo. Olwo abalagako nti wagezaako okunoonya ebitiibwa ewalala. Naye bw'ojja mu kampani z'egikolera ng'ekitiibwa kyo kinoonya mu kintu ekiddiini ya Buisiraamu bano bennyini balina okikuwa era kyoyogera kitwalwa. Saballa tunyweze ya Rabbi. Kyoyogera kitwalwa. Tuyo omusajja munnaddiini tasaakira ku ddiini ye temuteeka ekyo. Naye Kalumanywera aliridde akwekkiiranya ate naakola kikangirangira nankaniwa. Kangira mpeereza bwano mpola mpola tulabe ebinaddako. Tuli ffenna ebintu ebyo ebitambula. Ekitiibwa kyo kyonna kyolina mu kampani mwoli mu gavumenti muki gy'okumya okunywerera ku ddiini y'Obuyisiraamu ne bano gye bakuma okikuwa. Owekitiibwa Sheikh Abdul Karim Sentamu rahmatullahi alayhi rahmatan wasa musomesa waffe
naye mu bimu betumujjukirako yatugambanga nti bw'obanga oyagala ekitiibwa mu duniya muno kibo kyonna bakikwate bakikuyiire gwe ssa amateeka ga Allah mu nkola otulawo osirike bajja kujja bafukamira bokka tolina gwojja kulagira n'omuntu nze mumpe bitiibwa nze genero gundi nankani banziguli gwe kwata bukwasi amateeka ga Allah nga bwagala gatereeze bulungi sirika tojja nakimalawo naye buli wogasuula ebbali ate noyagala tukuwa ekitiibwa mpozi onootukwatira pisito na mundu naye kyali tetujja kukikuwa kubanga ebintu bya Mungu bikyankalanya ebyo byayogera omugenzi Sheikh Abdul Karim Sentamu rahmatullahi alayhi tuwasabira Allah bonna beyatwala basaasire basobako warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi naffe tumusaba Allah tusaasire ngwe tuli batutuuseyo ate nabo gye baali kubanga esibanga tejja kuba ddene ate naffe tubeegatteko naam ekibuzo ekisembayo asaba ku magezi yalowooza nti wanaatandika ofuna kasente ajja kutebenkera Allah n'akasumulula ne kajja akasente naye agaanye otebenkera akola atya asaada emirembe obutebenkevu tebuli mu ssente era abantu bangi nnyo balowooza muli okutebenkera kuli mu ki emirembe okutebenkera tebiri eyo tebakulimbanga era mu bimu bye tunoonyeza mu bifo nga tebiriyo ne tabifunayo gy'emirembe bantu bangi balowooza ssente z'emirembe innama saada hiya al-ibada au kama qala salafu salihin innama al-ibada hiya saada emirembe giri mu kantu kamu ibada kasitutireza ibada za Allah swala 5 mujjama nze ndi musajja anjagala kumuzikisa emirundi 5 tanjagala kulaba ne tabamba kyala ono noli nkutte bano mu ngalo tanjagala mu byabwono nefumbi abuseegu emirembe gijja kulabikako waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka anaasulawo ebyange ngenda mu obulamu obugumu tajja kufuna mirembe tajja kutebenkera kasuusulawo ebyange surati Taha weyalitanika nti Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama saakusaako Qur'ani kubonaabona saakusaako Qur'an kubonaabona kyategeeza mu kubonaabona kuluwa ebiragiro ebirimu sala 5 lamanzana kati kusiiba kati zaka ebyo ebiragiro ebirimu saabikuteekako kubonaabona nansi eno wabula nabikuteekako kufuna mirembe amakulu yenna yagala emirembe kuteeka amateeka agali mu Qur'ani muki ate surati Taha ebeggwako n'addamu n'amugamba nti waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka ebyange byonna buli wowulira nti tobyagala oyabiteeka bbali obulamu bugenda kuba bugumu temulimu mirembe temulimu ssanyu temulimu butebenkevu kati abantu balowooza ssente nnyingi kwe kutebenkera gy'emirembe abadan man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba anaakola emirimu gyenjagala mwami mukyala naakola nze Allah w'emirimu gyenjagala nyiramu obulamu obulungi ngendamu obulamu buki akakwakulizo kaliriddawa kasita okola byenjagala Katonda yalowooza nti wanaafuna ssente ajja kutebenkera ssente bwe zijja ebiseera ebisinga zijja nabikemu Allah tusaasire ya rabbi ssente kasita zirabikako omwana Adamu kasita afuna ku ssente atandikira mu mazambi manene nga tannazifuna abeera matonotono kubanga omwami ng'alina ssente mukyala kyayinza omulema aliriddawa kubanga ssente weekuba egonzaawo gwekimanyi nti abasajja baba ne ssente nalinnya ennyonyi nti ayagala kugenda ku Bangkok alaba abakyala baayo noga nti ate abafalansa tebasaaga n'agirinnya n'agenda e Bufalansa
abanga ategeeza nti wampa zaaki kati kankulageko weegenderezanga nnyo nga Allah akutandisa okusumululira taapu y'essente ng'eyiwa etya ewuwo kubanga ssente we zitera okulabikira kabairi dhunubu amazambi amanene gonna nga Allah bwagagerako nabbi sala bagatunyonyola agava mu layini tabuukamu n'eri aba akyali kuli wenziri kyatambula era kuzimba ku kiwoteri ekinene banga biliyoni 3 ninawo emu kitundu kangende banka empeeyo looni ng'ayingira riba eyo zambi ddene kakati aba akyali awo mujukira nti muba mukola ssente mba ne bannambe mukola nabo gundo naningiriza ayagala kunnemesa kulya ssente zange lwaki simujjaawo ng'amunyiga ayingidde eri akutta bantu ayingidde eri akola ki kutta bantu agava mu layini ate buli eriyingira ne lijja ku boodi terivaako tuweza nti wattu ebiwedde ajja kuttayo n'omulala tuweza nti bwagenze nafuna riba biwedde ajja kukimya n'endala kati ogenda okutunula bwoti olugira nga nti nenze gwe mulaba nti obwavu nti okuddayo okwavuwala nti waliwo omusajja gwe tumanyi oli mulogo mulungi nnyo bw'ogendayo akisibira ddala kyonna tuliddayo okwavuwala ng'agenda mbya shiriki kati ng'agenda mbya shiriki ate nebibatirayo abantu nga tufunayo omwana omusaddaake funayo omwana ogwo tumusale tumusaddaake tumugyemu olulimi nenankani tuliddayo kolaki shaitaani egenda emulimba bwetozi limu limu ate buli lyakwata talivaako kati abasaddaaka yakaana akavuuka nga bakasala aba ali awo ng'alaba busayini eziraga obwavu ng'addayo nti mwangamba abcd kati nga ndabye gundi esente leetayo mutugire wane nankani leetayo mulala omutumusale naye eno dimentaini nga talita bwatyo esente esaaga bw'olabanga omuntu Allah ng'amuteredde ssente nga mutebenkevu enkofira gy'omugirangako kubanga ekigambo ssente kiyitibwa almaal mu Luwarabu summiya almaalu bilmaali liannaha tamil min shakhsin ila shakhsin au tamil min makani ila makani Omwarabu ekyamutumisa ssente nti ye maali butatereera omuntu alina ssente atebenkera tutudde wano mu darusu lwakuba tulina nnyo ssente njagala oŋŋambe nti singa olina obukadde 10 mu nsawo awo nga bubo otulawo wano gye bali naye batono nze kennyini akusomesa wano ne bukya ku makya Mungu n'antwa 10 ogaddalasa ya wiiki ejja leero tugiyimirize ndi bize 10 kikyo kiri mu muloka yawo kikyo teri abanja nga kikyo nojja mu ddalasa ebirozo bibasikatadi oba kati osimanyi ngendera begundi batugula ettaka oba tungule magulu 10 oba yarabbika kati njagala kusisinkana obwongo obeera bwe buti bwe zimala okuggwawo ng'okomawo mu ddalasa essente kyalisomesa maali totebenkera ezo zennyini tezitebenkera osanga omuntu naga nti nefuna emitwalo 10 leero nti mba mmaze oligimu anagisa mu nsawo giwezaamu essaawa kwatugende nti ofune 10 tubaire tumanyi yaditeeka mu nsawo ddeyo weebakeeka oluliteeka mu nsawo terituulamu akuzeeko akawunga akuzeeko omugaati akuzeeko amata ezo zennyini tezitereera nazirina takola ki kyekigambo maali kitegeeza butatereera bwe zimala okuggwako 10 eryo nebulya nti zikyalimu kati omutima gutereera wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair so Allah atuwe maali tagenda tutabankanya kubanga si nyangu Sheikh Burhan Muhsin Kiti yatuguliddewo darusu bukyalubanga lwa Mindi eri ku Supreme Council ebirawo lwakusatu era mu kaseera ke kamu Magharibi Isha oba osobodde okugendayo oba muno asula saidize eyo oba aliraanye eyo eri ku Supreme Council ku Gaddafi National Mosque bakyagita international ndoza national nekirala ekintu kino kimenya nnyo abavuka baffe nziwaliwo ku radio palo omuntu wenda babita poolu apo oba poolu ani kaba katono
kali ize kasobola okukola omulimu guno